Woba olowooza oli mugezi wandiba gwe musiru asembayo. Olunaku lumu omukyala yayoya okulya ku nkoko. N'agenda we batunda enkoko, zino enkoko ze bateeka mu fridge nga bamaze ogirongoosa. N'abuuza omusajja atunda enkoko, osigazaamu ku nkoko? Omusajja ono atunda enkoko amazima yali asigazaamu enkoko emu mu fridge. N'aggyayo enkoko eyo n'agiteeka ku minzaani. Omukyala ono ne yeetegereza nnyo minzaani, waatunula ku nkoko waatunula ku minzaani. Ne bapima enkoko n'ekola kilo 1.5. N'amugamba oyinayo ku nkoko endala ennene esinga eno? Omusajja atunda enkoko jjukira yali asigazaamu eyo enkoko yokka gye yateekamu. N'aggyako enkoko eno ebadde ku minzaani n'agizza mu firiigi. N'addamu n'agiggyamu ne yeefuula gyeemu endala. N'agireeta n'agizza ku minzaani. We yagizza ku minzaani n'akwata kino ekigalo n'akiwummuza bw'ati ku minzaani. Yeeyongereko obuzito era ku luno enkoko n'ekola kilo 2.5. Omukyala n'amugamba kirungi, kati enkoko zonna ngenda zitwala. Eri gye wasoose gireete, neeno gipaakinge ngenda gitwala. Mulowooza ki ekyaddako? Ebiseera ebisinga osobola okulowooza nti oli mugezi naye nga gwe musiru asembayo. Ebiseera ebisinga twagala nnyo okugeziwalira ku balala, tufunire ku balala, naye ng'oluusi be twagala okufunako ate we tukoma okutegeera ate bo we batandikira. Ebiseera ebisinga oyinza okukola ekintu ng'olowooza oli mugezi nnyo era oli w'amagezi, naye nga nte abakulaba balabira ddala omusiru awedde emirimu. Oba muntegedde? Ate mulowooza wendi mwera. Mutindo TV, the best online TV.